Mujawa so Emmanuel, mujawa lukoje mkwa saganya katusubidia mulibulu nyo mga mamutia, bulimo bulambu budukanyizi mamagamba chi omwana mkwano kwa hango omwana Nadia, oliotia Nadia Lady 5M promoter, katusubidia mulibulu nyo, webali nyo kwa saganya. Kakati, embera ya coronavirus eneresa abantu kongela okuyiye nyo sente. Abantu wengi dokubeda aba yiye nyo, olobula devuno obwa coronavirus no wafo buze. Njagala kutwale omukyala manyikiddwa nga Ani Bembe oba Ani Bembe omukyala asangibwa mu Kasese District mu katundu akamanyikiddwa nga Mpondwe. Mpondwe kiri ku border. Yes, Mpondwe bwera. Of course obogende bwe obogende Mpondwe over Kampala Kasese oba noita Embarara waka wali mu abaita batyao. Nera bidu kati ninyo na eri okubo ahanga wakaita mkuneza be okwatele kubereda ebwera ku border Mpondwe. Yewali omukyala manyikiddwa nga Ani Bembe, omukyala wa myaka 3, omukyala no mulimu gwa nsokola gwa kutunda mmese. Yes, atunda omuchomo gwe mmese awe Mpondwe. Omuchomo gwe mmese gwa atunda naguguza abantu okusobola kufuna kyaliisa abaana be. Omukyala no Ani Bembe agamba nti ekyamutabula kwe kugalawo kw'edduuka lye mu yali ajja ekikumi. Yukira maduha gona bagagara. Naga atatana chakuli sabana be abasatu. Kwe kusara o, alizotinge mkocha omuchomo gagwa mese. Alaniko kuguzanga abantu. Omuchomo nagamante emese zinakera ulikumacha nazi kuwata mnimido. Ezimu nazi subla kubantu. Owe ine mese zo mungu, gosoro kuji mguzanga jajichime uo. Buli mese ajisubla katuwa nusu bibiri, nebi sato kusinzida kukumune nebu hayo. Size jeveriko. Bajipa munga ino mline savu tono. Yonja kuwa mbibili. Eno kari nene moko kanguwe bisatu. Asubula bisatu, nebibili. Buwato, naja nazikari ya nazocha, nazitunde nusu lukume lukume. Mese zino, zari saba, ndo kusolo kubanga, afuna kasente kari. Agamanti mese zino, zikuliwa ninyo abakongole, abazitegera mwa mugaso, nobi wame wazo, abali ya kuboda awe Mpondwe. Sakoni bana Uganda, abamu kuzo, kubo, abazirira mu binyebwa. Mese wame ranyo mbinyebwa, enadale njoche. Nawe joli no sogeze sako, bubo jina mnyumba yoto jikuwa kujita, jikuwate, jiteke kwa mchinyevwa kwa wakati kandini mwetuli, eweja kukwadida nyo, bubo sodo gulo kuote vinyevwa, mgunonya choteka, mfucho kuteka muka mkene, kwa takumese joli na mnjuyo, jiteke mbinyevwa, wajifenke nye, wala minti zikuwa chini, awe tutu usebi, nosibia kusaga by the way, omchala atali mbulunji, omuda tukio tunde mese ngomu chomu, auguza abantu. Okusolo kuba isa mu mbeera jelumu ya karandi nitegeza nti bwavu bungi government zo mu mugende batomba yame ne mmere emmere bachajiga mu Kampala ne wakisoka kandi bajiga bakasowo nnyo muyambe ku bantu je bali uyu atunda mmese ngo muchomo okusolo kuba nga afuna saka center kalisa abana be we bitu bibiri kasese wano ye je waso Emmanuel we bale nnyo kubanga mtugoberera.